Yes, tubaniriza ku MMTV, tubaniriza nyo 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 ku MMTV. Webali nyo kusubscribinga, webali nyo kulaba MMTV. Wezenda pa kusubscribinga, mkujukiza subscribinga au wansi. Tulabikenga tuwe yongida yo maso, tulabikenga tuwe yongida yo na mauli dege. Tuwa tukuletide olunaku ororo nyini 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 nyini. Olunaku nunga teluna wa kuziba, teluna wa kugalawo na kuzo mwezi abili musatu. Omwezi ogwa mei. Amauli ya ketukule chedeo. Ngatina waga kuwa. So kwa usubscribinge. Wansi awo. Tulabike nga tuwe yongela yo dala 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 mumaso na amauli. Eno MMTV ya kusubiza okule chedeo amauli. Agali verified news. So kazo ka yaziri verified. Gatali sensa di abalala yu waga kule chedeo. Agali verified yefe. Chifana nchola wao cha management ya John Black. Aso ke no wa mita DJ VX. Faizo wa adako. Alimusati ya Whitey alimakati ga John Blacka abamita Norman oyo John Blacka alino yo mchala na yeye amule kutukirede rayo banji bavude bagamba management ya yaukana bichi bayaukana no muyimbi bichi bayogera binji binji naye amule gankurede olunaku olwalero galaga nti management yeraga tewali buzibu bonna management yo eraga tewali problem yonna era baneno abali ku management kujukira kweli later jetwa kulechera kuliko later yali egamba abasajja abali ku management ndi mukomyewo social media zange nga John Black abawadde enaku bbiri mukomyewo social media zange ili musobere okubanga muzimpa nze kwasaganyize kubanga musazewo twaukane muzikomyewo social media zange naye ababiri bano bavuddeyo ba manager ababiri baneno bavuddeyo ne balabika nga bawa amawulire amalala bavuddeyo nga bo balaba awo bali ba manager basatu asoka ali asoka eno atali mu koti ali ku left bamuita Kenneth Kalobe wali makati ali mu t-shirt ya white bamuita Norman Bryan ate asemba yili bamuita VX Faizo baba bili waneno aba onukalobe neno mandi baba teka mbaluwa ni baba gamba mukomye social media zange mulabike nga muzikomye yao ne bano bavuddeyo ne bagamba tewali wo buzibu nabona wakati wo muyimbi ne management era ne bavayo nga ne bo postinga ku social media zabwe omuli Facebook omuli ku WhatsApp status kubanga tubalina bulungi nyo kamera za fezi balina enkesi ne bava ina postinga ne balaga nti ono muganda waffe tetulina buzibu bonna era ebebe nabe bade bagamba ebyokugamba nti tugenda kwawukana tukyali fenna fenna kankulekeko ebimu ku biba postinze tulabike nga tweyongera ddala ddala maaso oyo ways ye Kalobe era avuddeyo na postinga awo ekifaananyi kya John Black ku status ye ono bamuyita Norman Bryan agambye album dropping soon don't be twisted bapostinze ekifaananyi ndowooza mubiraba ngayo biri ku status oyo gwolabaawo ye Kalobe apostinze avuddeyo nagenda ku status ye n'ateekako n'agamba don't get it twisted temubaako kyemukyusa tebabalimba limba naffe tukyaliwo okubaweereza tukyaliwo okubakuba omuziki era nga naffe kino kitulowooza kyekyandibadde ekisinga abantu tetwandiyagadde baawukane nnyo so kyekyandibadde ekisinga bavuddeyo ne bagamba ffe tukyali ffenna temuyiiriza temugattagatta mboozi temubaako kyemukola kiyinza kusasamaza ggwanga era olunaku olwaleero kinajjukirwa nti bo bavuddeyo oba omuyimbi yana avaayo n'agaana naye nga bo bavuddeyo ne bagamba nti ono muganda waffe era tujasigala nga tukola naye tewali mboozi yonna tewali buzibu bonna tewali pulobulemu yonna era bonna aboogera basigale nga boogera oyo ye Kenneth Kalobe ku Facebook eyeyita ways osoogera n'omukeberako ekifaananyi kya John Black abadde akitaddeyo abadde akitaddeyo ne Norman naye n'ateekayo n'agamba don't get it twisted tukyaliwo bulungi nnyo so tebabalimbalimba temulabika okubeera nga babalimbalimba nga bababuzaabuza nti simanya waliwo obuzibu wano newali tumanyi ebya bulijjo abantu okufunamu obutakkaanya nga bo
na ye okuvayo ne mubisoti nga nacho kya buntu nacho era kya bulijjo okuvayo abantu ne basoti nga differences zaabwe. Subscribing ku MMTV tuena sigala nga tukuweleza amawulire wona wona getuna batufunyewo any single time kutuna watu fulese amaulide. Subscribe nga osigale nga weko mira ku MMTV. Tova otu velenga tunyumi amu, velenga tunyumi, tunyumirua. Oitene bano ba subscribe nga webala nyoko weko mira ku MMTV.